Oli ku Ugandan Lifestyle, amanya nze Segawa Mulishide. Programu yafe eyomukyala Doreen, ennaku gye yalaba ng'ali mu ggwanga erya Saudi Arabia. Mwattu, twasobodde okufuna ebimu ku bifaananyi kosa ne video eraga embeera gye baawangaliramu nga bali mu ggwanga erya Saudi Arabia. Biebyo byasobodde tusindikirako nga mu butuufu embeera teyali nnungi. Abajjukira omukyala ono yakaaba bambi ng'ajjukira embeera gye yali ayitamu. Just weeks 3 yasobola okulaba ebizibu kumpi bya myaka na myaka. Omukyala ono twasobola omukima ku airport era nga yali agenda Mbale. Bwe tutyo omulimu ogwo ne tugukolera ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Kati nno bangi abavaayo okugumya omukyala Doreen nga bamugamba okubonaabona si kufa. Omwali oba kabona omukyala ng'amugumya bambi ng'amugamba kola kuba naffe bwe tutyo oba ffe abamu bwe tutyo embeera gye tuyitamu. Mwami Molisidi, bino ebintu byakwebeerera, bino ebintu byakuguma, bino ebintu byakugumiikiriza, bino ebintu byakupambana, kupambana nalo. Kupambana teri walungi wali kikumi ku kikumi, teri wabi wali kikumi ku kikumi, nga naffe Uganda bwe tuli teri mulungi atuukiridde. Bya kupambana, we nasookeranga siri nga tebampa mmere n'okogga emyezi ebiri nakogga nembanga kapusi nga siri ya mmere, tebakuwa mmere. Wenaddaka awo we nasula mu ffumbiro nga bakunyuulira obumere ngo wonnagaana kuba nasulawo olumu. Nagaana okulya, we nagaana okulya ne bambuuza lwaki ogaanye okulya, ne mbagamba office muzizi ruhin maktab ya Sharifa gu, ne mugamba no, nze siri mulungi, siri mulungi, nze ndi mubi, temumbuulira. Mu nyumba emu basulamu mu mizigo bali bapangisa ennyumba nti ennyumba zeeno teziringa biba ebisenge ddiiro, ebisenge ddiiro, ebisenge ebitaano, mulimu abantu mukaaga n'abaana bana nga ne we basula tebalinaawo. Baleete naawo omukozi baba baagalirako kulyaza amaanyi baleme kuwa na ssente ezo, kuba omunaku w'ogambira mbu naawe onoonya shagala. Basi kutegeera bwe babaddewo mu wiiki ne basula ennaku bbiri, olwo n'akusumbuwa olina okukeera omufumbira kyayi, nyina aba yeebase eri yeggaliddeyo, ye ono ayagala yakwatirira ebyo ebyo naye era nina bwe mba kontoringa era n'omugamba nti nze ndi maama, okale bantu bakulu twenkana myaka 3 kati nagamba n'omugaana kino nagamba kino bwe bityo neetumala neetubimanyira n'omanyira tasobola kunkwata mu nju mulimu maama we. Wano nawo wendi nasangawo omulema omwami waawo kati yakamala mu ddwaliro emyezi 7 yalwala COVID. Naye bwe mba najja kukola teri ebyo nti mpakira atonzize e Uganda, nina ennaku eyandeeta kugambye enju 5 mu Saudi. Wano wali kati nadde eno mu kyalo gye nasembera kuba nalinnyawo nannyonyi kuba abaliyo baŋŋamba bo babanonera mu mmotoka bajja eriyadi batambulirawo ennaku 3. Ne siddayo, sidda Uganda nga sinnakolera nabigaana. Nze omukyala olwatuukirawo ku makya olwo nzija ku office nantuuse ewuwe nasangawo omukozi muna Uganda. Omukozi n'angamba Sharifa nywa kyayi biki biki tugende nkulaga ebyokukola.
ye yali akola wa mutabani naye nga wamuyambyeko omwezi gumu gwe baali bamaze nga tebalina mukozi nga mutabani bagenda Makka ne mukyala we naye mwami Segawa kolo lwennyini ne nebakampumulemuko ne batusitulawo ne bansitula ne batutwala tugende tukole ewalala ewatali awo nga waliyo omukolo ng'abantu bayitirivu obukoowu bwonna wewe ate omuwalabu akwata erinnya ly'omuntu bw'amanya nti gwe gundi kiwedde omuwalabu alina kompyuta y'erinnya nga tutandika waita omwezi gumu ng'oli agenze nsigaddewoomu twafunamu obutakkaanya n'omufiripayini naye era yali mukozi wa sisita we ekyo ne kitusolovinga entiggwa omukyala n'angamba ojjanga kutambula kujje wano tugende wa sisita tugende wa maama tugende yonna olina okugenda okukola ne mugamba maama sijja n'angamba lwaki buli kyenkugamba olina okugamba yes maama yes maama yes maama no, not no ne mugamba no n'angamba lwaki konze batugamba ekola mu nyumba emu lwaki nkola mu nyumba kumi ezonna zompeera wenda eki ebiragiro nangamba era olyose n'ombuulirirawo nga sirina kusaliza ikaama gye tuyita ndagamuntu konze sijja bikola nyengera nzeera wano wendi ndi mu nyumba ya kutaano awo wali ewasooka namalawo emyezi ebiri ewaddako namalawo olunaku lumu ewaddako namalawo olunaku lumu ewaddako we namala ennaku ebbiri wano we mmaze emyaka ebiri n'emyezi etaano kusitula ewasembayo nandimanyiddewo naye sisobola nze kusitula muntu musitule omulema mutuuze mu kagali mutwale mu toyi mukufuka musitule paka ewookubiri nsule mu ffumbiro nze omukazi omukulu mbu tetulina nnyumba tuzimba omuba muzimba shagala mumwagaza ki nga muzimba mwabanaku bamasikini bannange munjagaza ki mbagambye munzize ku woofiisi ewookusatu yangamba siteekako esi oba ntuuyana ntuuyane amasannyalaze gabbeeyi omuwalabu omumanyi naye oyo yali mu boofu nze nkugambirawo munzize ku woofiisi banga baawalala era bonna banzizanga ku woofiisi bonna banzizanga ku woofiisi paka wano wendi nkola waliwo abavubuka bantawanya nyonyonyonyo naye si buli lunaku sega bw'oba nga woolesa abaana bo musanvu ng'ogenze mukaaga ogenze kkola infact ze naleka musanvu nga nze kkola owulira kale nonno ebizibu byali bingi naye mujjukire omukyalo ono yaleka e Uganda abaana mukaaga nga bonna bonna beesigamye ku maama waabwe bagamba maama kagende asobole okufuna ekyokulya maama kagende asobole otulabirira tubeere bulungi naye mwattu byaggweera mu maziga njagala weetegereze emu ku mboozi gye yayongera otunyumiza nga tweyongerayo ku lugendo lw'embaale bw'aba ali wansi ajja naye aba ku mulyango taagula okuwulira mwana kyayimuka okujja ku lungi n'abuuza mwagala ki twagala otukulireko kintukunekintukuni tulina ensente zaffe zizino abaana baliridde obusente bwabwe bwebaali bakozebakala ki naye tebagula mmere wabula kati batumyayo obugaata olusowe bwali kwogera ogwo obuwanvu ne bagulayo nebayita labani ebiringa bwe bongobongo buno obutono ebyo bityo kati amaazi go agetoyi mwegali buli kati omwana oyo waba aguza obugaata ogwo enaku emukwata okulya ku baane namenyamenya munawaako buli mwana alyako nanywa amaazi kunaku embeera ezibaniisa kuti naye kati nzemalamu enaku busatu mulamu gugenderera naku satu obulamu bugwawo ngampulira buweddewo kuba nawebale kugambye nga mpulira obulamu bugenze buweddewo nange nga bakola ki nga bankwa nga naalusa zifunye nziwulirira mu bulago wano tandiseaa zifunire yatuba embeera naye ne bwolirwala olaba munda muli ne bwolirwala newabafana tewaki omu yali amukuwa n
wama free fire bali babidi kao manye ndo kala free fire basura nga mufu abadu gafu oba aina karumu nga kala rumi ya liyemu kabatu ugalida na ye katibo nga basura mkarumu kalala nga fitu sura fike na fika yola kumba wa free fire ni wali kumagesi gafula chiku nduruka katie mame kaje bali basura wali wendi nisa Nebe hili ndoza wama nyengeje wako na mebi ntu vya mnyato wame itabelu beru wako Ndoza wame lako necho zona kanto tusiza tusuwa kubuka Mbumbi nga basu Mwe vale ngabe ila nebanga za weza sigaro omu Omu yafa Omu na kwa na kwa sewa ino mtu wala mtu wa aliro Nakuza wa ntu weka na wacha wa ya gano Mbana ange fulo mkaga Fulo mkaga Sebo mkaba kilipani Bamuka or when better, when you get it, see what an angle so be that. I'm going to go far. Now, yeah, I'm feeling well. But I just come and offer. And I think when you make it is a Muganda one, so you want to come working. But you will eat that. Nanga singing better, you get it, then you get it made day. Nanga needs to be the chipola. Bonaita wa. Simani kubuka. Ati afadhali uveyo umalika fazi. Zeno nombate manyo ina habani. Kati mbani ina habani. Ati nalika kubuka. Kati umutimaku awe. Kati umutimaku awe. Kati umutimaku awe. Kati jeni ndi ikora. Ndi inge ya wambibwa. Ndi mumbela yange kati ndi ikole robula mumba silida. Tulida. Bari abantu ndoza ya. Ndoza yali akutusibira waagulo yo ne wansi. Tufenga ko ngwa. Nze sitwanga balina emirimu. Sitwa kuba singa balina emirimu. Bali bati balokingira bana mu biyumba. Okiwulira. Kaakati we twafa. Abaana abo we bagwa kumbe kufula ku nyumba ate nyumba zaabwe zaali lubana. Kuliko omuwarabu. Yali mudinisa. Naalengesa. Nalaba omwana awanuka yagwa n'omulala agwa nakuba engeri yaki ey'ebifaananyi wakuba engeri y'ebifaananyi nabisindika ku poliisi ku kitundu bali abantu tebeemanyi olowooza birimu nga banagamba gundi asula wali mukwano gwange gundi asula wali n'okubuuzagana tewali bali beeyitako bweyisi teri muntu ayinza okumanya ti neiba wange Era ndoza bali omuntu ne wafa beziika famire. Bali tebaindirasi wana kusanga mina mugambo oli oli otya. Nga ffe ndowe tulimya tebiriiyo. Waba mukazi omuza akutako buyisi. Wade salaamu neda. Ate olulimi lweru. Olulimi lweru ne nkugambye nti buli muntu afa kubiri mu nju ye teyeetaaga kumanya. Kati abawala abo mukugwa oli musajja akuta ekifaananyi. Manyi ekitundu ffe lwaki tukimanyi. Kati wakube ekifaara nyindoza nakisindika ku poliisi etwali tuli mundu omu kamera nezikaaba nyonyonyonyonyonyonyo kumbe embu embasi bweba ejja mu kitundu kamera nga waliwo okengeri za bukosteri zibatekamu abwako abaana type ezo embasi gundi ezo kamera zikaaba kati twagenda okulaba omukazi atusibira eyatusinganza yanyigiza nalookinga Aja misinde nga tugamba mufulume. Tutangala ade njala ili kutwerumira kwegamba tweungira ungira. Atugamba. Tugamba naye wali kukuba unga. Banange olola ono unga kwa omuntu ave mu nsi iyo. Nonga ntandika okubona abonera mu nsi etali iyo. Okiwulira. Nali nkola nga nakakali mukanga aka naye nga nfuna esente zange ntono nga wendi. Nena babi okulimagana ngera kunonya nyinji kwegamba naye nawunga. Aye kutugamba kuduka akwata bibi kutwali atyo era embasi ne bakusanga tutangala ade tukimu agamba ono mutugende era omuntu alikuita bibi munange embasi ne batukwata bwe batukwata babamuusa abaana bano bakola ki muno basula maiti zi poliisi nayo neja nendala neja nendala neja poliisi zaalinye ze saudi nezizingako ekiyumba wekiwamanya tuli mubuwa twali twawambibwa sibe kiri wama Yote baji wangu si na majirisa nemi. Tewai nguzi. Polisi ya Saudi teli munguzi. Munange, ngabatu usa wansi. Ngabaga amana wabali wansi wabalagiro kubagulanga, wabagulanga, wabafuma.
polisi si ingira munda ezita tegere heka tukuli badu gavadu nchana nge nga abablaka abamaurini abajikale kangamenti zaado zambiru ngina betu orole chiyumba chona ni basitulo mwaro mfilipini yari yari okubi emune ya funu watata mwaka maiti ni bajituwala omu ya faa ya kwa na afira o neba mtuwala noe yari obi neba mtuwala kati neba kufurumia ni watu ya kawa buwedu hati nage nga nama pia kuchuli la neba kukamba ya kawa kukamba ize chiyumba otufinyeke mpewa tunakuli yako chinto nande sekuweru kuli mwana alika ababibie kuli mudaroze jambu wala alimu finipa ini nga wadayu gati mwani aba finipa ini balimu babidi ababako sewapu wana anida balimu wala Uganda fika balimu wala Uganda kati balimu wala Uganda angela kampu ya tutu aliriemu tetu alimu tikampu ni indara aneda nanti kwe mtu kwe yesa kampu ni kibaba kwasa kibana ama wanga maji kati era abantu abali mu kabe enja olobali abafripa inya abokoka munange labafumya bado boba atuka abasika ne bakubeli fana nyine bafuma abana nabune bayinge ne bakubane bafuma nayo ne bayinge ne bakubane bafuma bage na mutoi lete amazi kitunywa ko nani bakuba wetuwe bakanga twe bakango baba nango drava ko na mukulili twatu bakakulili bana ali hambo kuna mubara Chichechi mwana mwana biku leo wabula twatu aba kumika peti kapeti kaulira twai tweba ka kumika peti ulimo obufali so obukade kade ne obukulangiti ira na ine bifana yingi nabili kati polisi we yaja kana beba kwata bakwata bakwata omulala yasooka okuja naye ayingwe yawulira ebyemba senaduka mangaja alabe eki ekikude kwe bakwata ne bakubira kubira bane bona amasimu ne bakola ki ne bajja lwali okuja nga batufulumiza adatuli wabweru olaba wenali ngenda akulageko ekifaananyi wenali ngenda nali mubitiibwa n'abakyala angenda kukola siriera bila lunaku omukazi abakazi begambira ngati onaku nenali nyenyo nejusa neyanda kiyeje yali siriera bila okiwulira onali kola ki n'abakyala aningi nikusiibula Uganda myaka eki